dana muyibira mukwano gwange nabanja nanenanga ngakuŋŋanyiza abantu be aviiriddeko bintu bingi nali ayibale kost nga bwenaku spending the same thing ameka ino kubeerinya ino kwekweka ino kukola bikina sirizifu pulezidenti nandaasa n'abaku basirika akatonotono kandalidde nga ndi mu mbeera egenda okuvaako osanga nandyetuse osanga nandifunye obuzibu olwalinakobyonyenkolashon emisawu na uganda kati omuntu oyo ayakolera ekintu bwekityo ne basindika n'ennyonyi ennone nkeera ntya nemuvuma lwaki onamba muvuma nga ye yandaasa muvuma ntya muntu yambeererawo mumbeera bwenti omwana otya okulagana n'omuntu mwebyoba mukompitinga byabwe mukompitinge mugende maaso tewali buzibu nawe bwoba olina emikolo egyo gy'okuŋŋanyiza ng'onneeta agambita kusanyusiza abantu naye don't be a colonizer otandika okukwata abantu nakombe bagayo inokolaki otakikola toja kukola ki there's a difference between job and that my job is at music zendi muyimbi ndi musanyusa muyita okukuŋŋanya abantu mu mikolo etubayimbira okuŋŋanya abantu bamawali netubasanyusa netuli basanyusa netuleke tusanyuse there's a difference between music and politics I will associate with everyone okuva mu mubiribi mu ngeri yabwe gye babiribingira muli gye balabensi I will deal with everyone nze siri musosoze era simugira nja kusosola ekyo nakisalamu kama ne mugamba nsaba ontakisi musosoze abantu balabe kyenkanyi nga bwobalaba bagula batonda abantu nebebalabira mu biwayi era mukama yankulumisa busho yange mwalabyeko abazungu mwalabyeko abaddukavu mwalabyeko abantu okuva mu amerika abantu okuva e kamerundi abantu okuva e rwanda abantu okuva e kenya tanzania burundi kweya abantu bonna babaddewo mukama mwebeza ebirooto byange byebyo tetwali kyanjawo bwendivayo kumakyale nange nga kwesimbawo awomukirizibwa okukompetinga nange naye kasinabayo gamba nti nesimbyewo bakwesimbyeko nindeka nkole emirimu gyange nsobole okuliisa famiri yange nsobole okulabirira abantu bange temunsibamuma temunkwata mikono temunteeka mu migwa kitegeere abantu abagende ne bagamba ngu basaba freedom ate ffe bebatumye freedom tabakama omulungi weisa ayongere okuwa abantu omukisa abazze oba ababaide ebibanwanire entalo zisimanyi baana bangi bayinza n'okuba batiweyo nga simanyi bagamba oyo mujje waayira nnyo naye mugamba wamusa nsaba mukama boogera amaanyi saagala boogera bingi kubandi musanyufu ate nyina ndinaku naye mwebale nsaba mwagala uganda mu uganda yaffe n'abaana baffe abajja olwaleero abagifu nga bambala yero oyo tomanyi oba bakka kubagenda kwambala redio bagulu kala tribe oya ebyokutwerabiza nti uganda byonna yebikwatiridde twagala ensi yaffe tutambule nayo abaana bagamba mukenzo abamuwadde ssente bebali wawaayi mandayo okulya abaana bange okusikula mange ne mumekita amakumba akasente kange nkejjidde mu ntungo ne masiko bano teyatuwadde yadde ssente mugende mugula ebbanga naye ne tukwata amaanyi gaffe ne mugayiwa mu ttaka oluva mu ntebe ekuyagaliza sabanga abasaasiriyana amiina nebazanya abantu baiizakusobokuokubaliza mwebale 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 mbeera gyendiwo mugira baawe nandiyoga ebikankana nempitawo nyina omulu nga neewala ebigambo kubanga nyinza okubaluka naye kansa kamaomusa